program Zula Maximus channel for Zula Maximus Spencer and Doma Kakandi and Bobo guy the guy that your mama warned you about Bertucho Bertuze Atatu Kukuta Barabara Kabisa as usual. So continue. So no, sure. Okay, program Zula Mazman of China for Zula Mazman Express and Duma Kakanda, the unbogged guy that gave that you were more about Era to come here, Nate Era Barabara Kabisa. Nakoko kutumi rabanang and Natumi the Banga Dene, Nakatnabum Beranga, Montu Mirakonga, Montu Mirakonga, Montu Mirako. Alice, I love you so much wherever you watch us from. Mbagalanyu, Mbagalida, Dala, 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 Dala. Shonga, Mamanisho is very pang, Basaga and Yogenda. No, Gasaga and Yokumala Budde, who get a call, get a being in your Nedagara Chilin. Never mind the Galavana. Ali mu maziga enembera simanyi
njagadde okusekako nga she etandika because musho eno tolina wosobola kusimayiringira omuwala ono abonyebonye obulamu bwe bwonna amebisita ebizibu byonna byonna byayina naye ekyamaamu okubeera nga tabaagala banange tomanyi kikiruma nga omuzadde omwekubako nga yakusuulawo n'otuuka n'akumanya bukulu naye n'omwekubako naye n'akulaga nti no talina your love naye nakibagamba wano era nsiba nkibagamba mu show never plead to be loved oba by who it's not worth it for you to plead to be loved atakwagala tomwagala never chase for love never chase to be loved oba tata wo oba mama wo oba bakojjaabo omuntu ataali mu bulamu bwo ng'oli bubi tajja kubeera mu bulamu bwo ng'oli bulungi omuntu ataakwagala ng'oli bubi tajja kwagala ng'oli bulungi omuntu ataakwagala ng'oli muto tajja kwagala ng'okuze mulekerawo akajjanja k'okwesiba ku bantu nze nkukakasa ne bw'obeera nga gwe mmange nga tewaliwo mu bulamu bwange nga nkula nenkula nengezaako okwagala nondaga mbu tobiriiko I don't give a damn neighbor oli oba muliraanwa gwaffe yaliwo nga nkula eyampitanga nampa muwogo oba nampa amazzi eyangoba nga nagamba lwaki tosomye aba wa mugaso nnyo okusinga gwe mu bulamu bwange I don't give a fuck mulekerawo ogamba okwesiba ku bantu mubabangale wava ku kyalo tebakwagala bakojja simanyi baani otuuseeyo otuuseeyo oli mukyeyo otandise bannanga nti mbatutendekera ku busente mbalage nzizo nzize enganda gwe mukulu wa kika gwe gwe baatonda mbwolina okuza enganda abantu bakulagirawo tebakwagala tewali bakusosolerawo nga bazadde bo bafudde bakusosolerawo nga bbaawo afudde balamu bo bakulagirawo mbu tebakwagala nga wakafumbirwa lwaki oba otandika simanyi kanfumba ekijjula mpite balamu bange mbalaga omukwano bakulaga tebakwagala era tebajja kukwagala n'abaana bo tebajja baagala sigala ewuwo yagala abaana boba obayina beera mu njuyo don't towesiba ku muntu atakwagala kabeere musajja kabeere mukazi if someone says sikwagala walk away I don't look behind because mmanya bwe mpulidinga the next answer will be just pretense the more I plead nengamba imambe nsonyiwa nagamba okay kale nkusonyiye ajja kuba pretendinga ajja kuba nkwatiddwa kisa don't feel mercy for me if you want to love me kwobeere mmange kwobeere kitange kwobeere muganda wange if you're not there when I'm crowing don't be there when I'm walking muve ku by'okwesiba ku bantu oba maama wo oba taata wo oba sisita wo muli ba sisters 8 muli ba sisters 10 muli ba luganda 6 oli atudde eri okumala emyaka 2 takukubirako gw'omukubira gw'ogenda ewuwe gw'okola kino gw'onoonya gwe mukulu wa kika atakukubira lwaki omukubira gwebamalako olunaku ng'essimu yo gitadde awo olabe bameka abajja okukubira if no one calls then it means you are useless to their lives lwaki gwe buli saawa gw'oteekako ya time okukubira abantu lwaki buli saawa gw'onoonya nkukubiddeko nno senga okumanya oba oli bulungi baaba nkukubiddeko okumanya idio lwaki bo tebakukubira if it is a man musajja wabanga wamutextinze kumaca buli lunaku gwoteekako good morning habi have you eaten good night buli seera you are the one texting naye n'alyoka akuddamu when will he text you first
muyige namu okwematirako, muyige okushowing value, muyige okulaga nti you're busy, not be available all the time gwenobeerawo akasimu nebakabaipingako katonda nokapiikingirawo. You sure mulagira omuntu ino temulina byakukola, beerako awo omuntu akuba ku simu ogirabeko ogaana ogikwata ne bwoba obadde free, akubeko calls bini ogamba he was busy, amanye nti nonawe oba olina byokukola. Katugende mu show ya leero ey'omuwala ono bwati bwe yankubidde ng'akaaba maama we n'ebisigadde ebizibu bye bwati walina. Mpozi, bwani amanyago? Amanyago ange bampita nangero Mariam. Oli Saudi oliwa? Ndi Dubai, so. Kati soko mbuli, exact, mbuli chimucho na kati chinyo nyoli. Mame umarufe, mama afe ya tuza alaba na batano mutata wafe. Mama amu yani? Mama afe na msoke Joyce. Achali mulamu? Yes, sebo ya achali o. Ate tata? Tata afe, mwami seka ungu Edward na yukati mugenzi sebo. Mama afe ya tuza alabana batano, batu gamba kubanze savira bako ebe savira ba, ne batu gamba anti bali nga bakola ni tata wafe nga bali ma, nga batugamba nti singa be bantu abagagga ku kyalo kubanga baatikkanga ebintu sijja kumusamanya we baayawukanira awo, naye nze baŋŋamba mama nga yandeka nina emyezi musanvu nanteeke wa jjajja wange. Nkuza ne jjajja wange saazaalira ddala taata wange, bali abamuzaalira ddala baafa, naye nga womanyi ndowooza ab'oluganda abaasigalawo. Nkuzengwa wali bakugamba nno mama tata be badde bagagga kye kyabalemesa okugaggawala, bayawukana bwe batyo ndowooza mama afe yekyanga n'agenda ne tata afe obulamu bwe ne bukyankalanira ddala. Tata afe yagwako neddalu nzijukira, tata afe yagwako neddalu nga ntandise okukula nga tutegeera. Naye nga bagamba era baatika. Tata ase n'awaŋŋanguka n'agenda, ne twaddamu mmulaba, twaddamu okulaba tata waffe nga tukuze, nga tukulidde era mu bajjajja baffe. Tata waffe bwe yakomawo, nzijukira olunaku lwe yakomawo, n'agenda mu katale n'atugulira yunifoomu, n'akomawo n'azookya ate omuliro ng'agamba gwe omusota, musota gugwo omusota, naye nga ffe tetugulaba. Yagenda n'agula yunifoomu mu katale n'akomawo ate n'azookya? Yes, nakomawo n'azookya. Nga tuli bato ng'agamba omusoto, lwavaamu n'adduka n'afuluma n'agenda ebweru era baamukwatira eyo. Senga waffe n'amulamu n'amukwata n'amuyingiza mbu nga yenna yeeyambudde ne bamwambaza oba ne bamukola batya atawo n'atereeramu. Bwegamba obulamu bwe kutoffe we tukuliddemu era tata waffe ffe tetukuze, na tata waffe tetukuze, na mama waffe. Tugenze okuddamu okula kale nga tukuze, tugenze okuddamu okubeerako ne taata waffe. Mama waffe ye tetubaddeeko naye era nga bwe wakuwokoza eyo story yo y'omuwala, ndowooza oyo omuwala nze yalibadde ndi omu ku ye awagira, naye era si kirungi kusala musango kuba ffenaffe mama waffe ffe tetulina maama muto mwami w'umalu, tetulina bakojja baffe, tuli ffeka nga w'otulaba. Lwaki? Mama afe we tutuula naye kuba twakula tuli bakazi ne tumunoonya. Mama afe ye muntu atayagala kumanya, tafaayo ne w'omukyalira ne we weetikkoota ne w'ogenda ng'olina ki, tafaayo. Kati era ng'omwana atakula na maama we olina mwesonyiwa, ne w'omubuuza maama kale ne w'omwekubako ye tayagala kumanya. Kati mbuuza maama, mama yafumbirwa walala? Ye mama yafumbirwa walala. Naye era bawe naye yafa awo gye yafumbirwa erugasi eyo, n'azaalayo omwana omu naye bawe era n'afa, tesaamulabako naye. Kati eyo gye yafumbirwa yazaalayo abaana? Yazaalayo omwana omu mulenzi mukulu.
kati omwana mukulu alinga myaka 2 ye mumuwuliza era gyali eyo erugazi gyali tujja kugamba nti oba nze ndi mukwano gwe obanga nze obulamu bwange mbaddewo bwenti sijja kugamba kati maama gyatatwewa nnyo mwali temutuulangako oko naye oba bakulu bo ne babuuza maama kiki kye twakukola mwami umaru mama nga tannafumbirwa taata waffe yazaalayo abaana abalala babiri abantu bali bakulu bammwe kati yes mwami umaru nze nafumbirwa oyo omwana wange gwenkugamba oyo omwana wange fasiboni wange naye saafumbirwa taata we naye naddamu nenfumbirwa nenzaala abaana bange abalala kati lumu oyo baba waffe mwami umaru engeri gye sitaasoma sijja kugamba nti nasoma saafuna kakisa kaso nga omanyi omwana atakuze n'abazadde be kikyosuubira ekiba kiddaku wakoma kilasi tewali tooza nakoma mu P6 kati baba waffe oyo omu nga agenda alwala bwe yalwala baba waffe omuwala kuba oli baba waffe yalwala yali mulenzi nga atukubira essimu muyanja ye baali bamuyita muyanja n'omulwadde ali kiruddwa ali kubi neyegayiridde maama omwana ali ku kitanda alaaja na maama kuba nabo yabasuulawo bali be yasooka okuzaala nga tannabazaala ye nabo yabasuulawo bw'abasuulawo ndowooza kwe kufuna taata waffe ate namwe n'abazaala ate n'abasuulawo n'afuna omulala naffe n'atusuulawo kati bo bano mubawulizaako nkujjira kati munnange nga tuteesa olunaku nga tungambagamba mumanyi tukuleyo bye tubula tugende tutuule ne maama ono tumubuuze lwaki ddaladdala tayagala genda laba mwana mu mbeera gy'alimu nga tugamba maama abaana ffenna tujja twagala tutuulemu naawe twogere naawe nga maama waffe teyali mubi ng'afumba bwe yamala ofumba twatuuka n'abazzukulu n'ebintu nga twasooka kulya mwami bumalo singa tetwasooka kulya tetwandiridde emmere bwe twamala okulya nga tutuula mu nsonga nga tumugamba maama twagenda nze n'oyo baaba waffe ye yali yasulayo oyo bwe yazaala ababiri ne mukulu wange omu twagenda abaana nga bataano twalinga abaana bataano then nga kuliko n'omwana wa taata waffe omuto n'abaana baffe nga tumubuuza maama lwaki omwana ali mu ddwaliro akwegayiridde ogenda omulabe ogaanye maama naye wamuleka ali muto maama lwaki otuyisa bw'otyo maama totuwadde kakisa yadde otukuŋŋaanya kale nga twogera naye ng'omuntu yasooka n'aba mukkakkamu naye we twaleeta ku ky'omwana maama yatugamba oba afaafe nze katonda nammwe nsobola nga bw'olaba oyo omukyala yennyini naye atugamba nammwe nsobola baazaalokoka naye jjukira teyatukuza mwami umaru nze simanyi lugoye lwa mwama wange ku mubiri gwa nze siina kya mama wange kimmanyi maama yatabuka maama n'atabuka waliwo omukyalo omukulu tumuyita jjajja tumugamba maama abaana balina gwe katijjukira ne taata waffe yafa abaana balina gwe abaana bakuŋŋaanye abaana bakumeekume maama yagaana okukkakkana mwami umaru maama yatabuka ne ngamba bakulu bange mumanyi tuddeyo era twasimbula kiro maama abeera lugazi mu bikajjo naye twasimbula ekiro ekyo buli omu nadda ewuwe ne ngamba babaana bange mumanyi tugenda funa olunaku ku lw'omukaaga tugende tulaba oyo baba kuba nange sijja kulimba baba oyo nali simumanyi munnange mwami umaru baba teyatuusa lwa mukaaga omwami n'afa n'afa ng'alaajanira maama we ku kitanda atulisi agenda amulabeko oyo maama gw'olaba yagaana yagamba oba afaafe naye nga yagenda kati n'amuziika bwe yafa yagendayo n'akaaba yajja bannange yajja nabula omubuuza kati onoonye ki nga twakwegayirira wagaana
yajja. Nembuza dala dala abazadde batuzaala kutubonya abonya bebala batukuze ne batandika okitegeera. Naye nga ffe tumwekubako, jjukira tetulina muntu yenna gwe tulina, tulina basenga baffe buli omu ali ku famire ye, ffe tulina yadde omuntu, tetulina yadde mbooba kabanja kano taata ke yatulekera. Naye ne byennyini nnyini bye tugezaako okukola nti omuntu yeekolerere, mwami wumbalo tewali kufa ali bulungi. Mama bw'abalekawo. Mama bw'yatulekawo nze, ennaku nyumizita byange kuba ebyabalala sibimanyi. Mama afe bw'yatule, nze baŋŋamba n'ampa ewa jjajja wange, muganda wa jjajja wange, omukazi eyali azaala taata waffe, kuba omukazi owa ddala yali yafa. Nze nkuze ne jjajja wange oyo nga ye maama wange. Nye taata wange, jukira olwo nga taata yawanganguka, tetumanyi gy'ali. Kuba batugamba ne gye yawangangukira yagulayo ekibanja, naye tetumanyi, byonna tetumanyi. Ne ku kika kye twaliko, batugamba. Taata okufa, kati waliwo emwera bayitawo kakiri, ekyalo bakiyita mwera. Kati nga onagamba tuyina ebika oba bibiri oba branches bibiri. Kati waliwo awo emwera, simanyi we yatuukayo, naye tugendo ngendo okukalenga womanyi tukuze tumusanga awo. Twali tumuzimbidde n'akayumba, bambi teyagiyingira nagiyingira, kuba twali tubulako jiggala. Taata yali teyaddamu kuwasa we yafuna maama waffe. Naye batu we yajja awo we yali abeera ndoosa n'afunayo omukazi omukyala oyo eyamusiiga obulwadde. Naye mwami Umaru yadde taata affe yalimu obulwadde obaffe okukubuulira amazima. Nze ne mukulu wange gwe nzirako ffenna tuli bawala, ffe abajjanja ba taata waffe. Yadde nga yali tasobola, talina nga womanyi omulwadde ali obubi. Nga mwamwe mumwambaza mumukola buli kimu. Byonna ffe era ffe tetwaziikana kuziika ng'afudde, baatuwa obuntu ne tusuulayo obusuuzi bwe tuti. Lwaki? Sijja kulimbako, twagenda ku ntaana nga tebannaba mmuteekayo, nga bali mumuleeta ffe abaasookayo. Ne batuwa obubugo bubiri buli omu kake, ne tutunula eno bwe tuti, naye nga tetutunuddeyo, ne tubuyisa eno bwe tuti ne tusuulayo. Simanyi awo oba Abaganda bakikola batya, naye nga bwe kityo bwe kyali. Abajjanja ba taata mwali bawala, mwala bakubolere bwa taata. Twabula ba munnange kubanga ffe abaamuliko. Ensonga lwaki baakikola bwe batyo? Yesebo. Naye nga maama waffe yaliyo, naye teyajja nakujjanjaba taata waffe. Kati nalina katabani kangaako, yajja n'aziika. Nalina katabani kangaako nakazaalirako wasenga wange. Prosesi eno ey'obulwadde taata omusuula wansi bonna nali lubuto, saaso ng'abeera ate wasenga wange omulala we bazaalibwa mu maama y'omu ne taata, ali awo namuwoona nga yamujjanjaba, naye obulwadde we bwamugonza n'atugamba tumutwale mu kyalo. Awo nze ne mukulu wange ffe abaagenda ku ssaawa esembayo, era omwezi mulamba nga ffe abamuliko mu kyalo eyo ekiboga gye batuzaala. Kati taata we yafiira yali awonyeddalo. Awo nga yawona, jjukira yagwa eddalo nga tukyali myaka nga kkumi. Naye nga yagwako eddalo. Kati kati mu kukula wantu bakugabye wa jjajja. Jjajja wange nankuza bulungi era yawuga, era jjajja wange yali maama wange, yali taata wange. Kati jjajja wange jjukira teyali wa kika kyaffe, naye nga womanyi kino ekyalo ne kukiri ekyalo. Kati kukiri ekyalo nga we batuzaala. Oba osobola okitegeera. Kati nga kukiri kwe batuzaala waliwo jjajja wange omusajja, era nga naye si wa ddala, nga jjajja waffe omusajja eyali azaalira ddala taata waffe, ate nga naye yakola ki? Yafa nga tetwamulabako. Kugamba bajjajja bombi nga baafa. Naye nga batugamba
nti jajja wa foyo omusajja yali musajja mugagga ngane ne oluzzale lwa seminti olwebyo ebiseera naye no bano bajajja wa foyo yaliwo sijja kugamba nti oba yankola kino oba yankola kino kubanga bwe navanga wajajja ngu omukazi nga ngenda ke wajajja ngu omusajja nze nkoleddemu abo bajajja bange babiri nenkula nenzija nenkula bajajja bange bafudde tata kuba tata wasebwe yafa nga bajajja bange bo bakyaliwo bajajja bange jajja ngu omukazi ye yasooka okufa olwo nga ndi mu kibuga nakula ndi mu kibuga naye nga nali mutwaliranga kenina kubanza ekijjanga eyali maama wange yeyali taata wange nga jajjange yamanyi nga ne wemusanga ng'ali oba muwogo akaawa ng'agenda mu nnimiro n'atemera ettooke n'afumba nga ye maama wange jajjange bwe yafa oyo omukazi ye yasooka bwe yafa n'ensigalawo nze kuba ali sina oba kyoba ki nosigalaaaaebaligwe yes era nze nkuze nzenze kati nalinafunawo nali namala dda n'okuzaala omwana wange omulenzi omwana wange mwami wumalo omwana wange namuzaalanga abaana abalala bonna nga musajja alabika bulungi ng'abaana abalala bonna naye mwami wumalo omwana wange yatandika okulwala mwaka 11 ojja kumpeeza kufaananyi ky'omwana oyo okulwala n'ekikuweerezaako yatandika okulwala nga ali myezi 8 naye omwana wange nga woolaba taata wange n'omwana wange bwatyo bwafaanana era nze bawasenga wange omu amuyita mukoowe kubanga ngawo taata wange tomumanyi naye omwana wange nga yatandika okulwala nze nga buli nnaku nsiiba mu ddwaliro kati nga ndi muto siina kyemmanyi nze mwami wumala omwana wange yalwala senga wange we nali mbeera mu ebyo ebiseera kuba nali siri mufumbo kimanyi ng'ozadde okyali mwana muto olwo ngewali senga wange gwe nazaalira yavaayo oyo senga wange gwe nazaalira mwami wumalo teyajja nakuziika taata wange yajja nkeera naye ng'omuntu yafa kiro saawa 4 netunde mubikira kuba nze nava wuwe ogenda okujjanjaba taata wange naye era navaayo ayogera bingi mbu oyina omwana omuto onoogenda otya okujjanjaba omulwadde wa siriimu oyo nsi omwana be ne mugamba senga ngenda oliyo kitange taata wange mu bulwadde kye nalabidde okugamba yadde obulwadde bwaliwo mwami wumalo yadde siriimu gy'ali naye taata wange alabika yalimu n'olumba olulala oluganda ng'alina engeri gy'anyeenya omutwe bw'ati okitegeera nga taata wange nga alina engeri gy'anyeenya omutwe osaawe nga wabulayo nga bbiri afe n'aziba omumwa naye ngaera omulaba bambi amaziga gabeera gamuvaamu buli kaseera naye ngaera ye asigala anyeenya bwaki omutwe okitegeera yadde obulwadde bwalimu naye nzikiriza nti n'olumba olulala lwalimu senga wange oyo gwolaba teyaziika bwe naddayo nga tumaze okuziika kuba yajja nkeera bwe yalina omukolo yajja nkeera nga twamala natuziika kuba tataafe yava kiro kya saawa 4 ne tumusiibyawo ne tumuziika enkeera senga afe teyajja naye mwami wumalo oyo senga wange si yeye si nze nzekka complaininga nti senga waffe oba senga afe alina kyakola oba alina kyeyakola buli omu n'ab'ekika tusaka tudde ku mwana wo omwana wo wamuzaala mwami wumalo omwana wange namuzaala mulamu ng'abaana abalala nga yeeyagaza naye omwana wange yatandika okulwala ng'alina emyezi 8 nga buli nnaku mbeera mu ddwaliro buli nnaku enabeeranga mu ddwaliro mwami wumalo omwana n'akenenna ng'omulwadde wa siriimu anaatera okufa
nga womanya ebigambo by'abantu bagamba simulabirira aba naye nga mwami umalonze sigendangako mu ndongo nze buli wembeera mbeerana ne woba munaku ota ne woba omuwakyayi mukalu omwana we tasobola kukenena nga gwawo buggwi ne bandagirirako eyo ne mmutwalako eyo kati nga mudwalo bagamba mbu kyekyo no mwana tebalaba bulwadde mwami umalu namutwalako nensambya ne bagamba mbundabirira mbi naye nga ddaladdala muzadde tasobola okulabirira omwana woobwo byokutuuka kweryesa taliyo nze sikuba bidongo sikubangako ndongo nti bamuleka mu nyumba nze nalingana wasenga wange nze buli ddwaliro nga ndigenzeemu ndigaanye bagamba mbu nze sirabirira mwana mbu naye nga mwami umalu omwana naggwawo nze wasenganga we nali mbeera mukyala mukulu yatuuka n'okugamba nti obadde ojjanjabye naye simanyi senga wange ddala ddala mu butuufu nga ngezezzaako ne tumutwalako eyo mu biganda mwami umalo ne bamugyamu ekintu mu lubuto omwana wange ne bamugyamu ekintu mu lubuto nga kiringanga oba nkunnyonnyola entya nga kiringanga olubugo naye nga baakitunga bulungi nga baakitunga bulungi ne bakimugyamu ne ngamba oba tunaafunako ku buweererwa ng'akula bwakyo nga mutono era ne kati mutono nnyo obulamu bwe si bwe bulinganga ow'abaana naye era alwala kale kati sijja kugamba nti alwala nnyo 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 nga luli kati saa zinatambula alina emyaka emeka kati alina emyaka 11 kati asoma ali mu P5 taata we kati yaliwa taata we mwami umalu yali musajja mufumbo gyali eyeera ekiboga yakuyambako ko mu mbeera eyo omwana ng'ali mu mbeera eyo mwami umalu taata we yanyambako n'atuuka n'abikoowa nga womanya abasajja atuuka n'akoowa n'atuuka n'okungamba oyo omusajja gw'olaba nti ennyumba ebeerako essubi lingi akasubi akamu we kava ku nnyumba n'egwa ennyumba eyegwa kitegeeza ki yaayina abaana be bangi owo ne bwafa yes kati ye omwana omutwalako mu kika kyawe omwana twamutwalayo mwami taata we okuntwala eyo eyo kuba ye yantwalayo eyo gye bamugiramu ekintu ekyasooka twegayirira taata we at least tumutwaleko ewaabwe yagamba nti ye abaana be abamu bakulira n'ebweru atandise okufuna ebintu bingi nnyo kakati kyenjagala okubuuza katituve ku mwana otudde ku bulamu bwo aha kyekyo ekyaddirira awo mwami umalo bonna nga bafudde ne jjajjaabwe omusajja gwe nali nsigazzaawo ng'afudde ng'alaba ne taata w'omwana wange talina lugendo ekyamazima talina ye lugendo kale nga gyantwala nefuna omusajja nefumbirwa era bwe nafumbirwa ne nzaala abaana bange bo gye bali era bo tebalina buzibu baana bameka baana basatu gye baali tebalina buzibu naye era omusajja namusanga ayinamuko ku ssente naye mwami w'omalukati omusajja talina yadde ekikumi nagenda n'okuvaayo nga ndaba atandise mbwe waka atundewo biki simanyi nga takyategeerekeka nga ssente zonna takyalinawo yadde mwali naye wagenda okuddira e Dubai nga mukyali bafumbo yesebo naye nagobanze ku bintu byange mpolampola nga tamanyi bwe natuusa ekiseera nga naatera okujja ne muganze njagala genda kukola naye mwami umalu era bannange singa sajja kuba kati mukana akaseera omusajja takyalina yadde ekyo fumba okwebalizaawo mu basajja bafumbo sifunyeeko omusajja nti wange oba talina mukazi nonogwazaalamu naye mufumbo nje nga musajja mufumbo wazaalamu abaana basatu
Yes, sebo. Wagendo muzala mu abasatu ng'otegedde mu mufumbo. Nga ndi lubuto olwo mwana asooka. Nobera namba bbiri. Abasajja mufumbo. Mwami w'omalu nabeera namba bbiri kubanga omukazi nno naye yaleeta olutalo n'akola bingi n'agamba ajja kusuula eddalu nja kukola biki nga womanyi abakazi naye nze sijja kugamba nti oba nakola kino oba omukazi nali mukubiddeko essimu ne mugga saakolako olutalo oba ki era nasirikira nga gye ndi era naguma n'embeera namba bbiri mwami w'omalu nafumba n'emyaka 8 kumpi. Kakati tenda banga bufumbo chichi obuzibu chichi mwami w'omalunzi wentunula emabega gyenvudde ndaba ng'obulamu bwo tebulina lugendo. Mwami w'omalunzi sirina kyenkola yadde oba kyenkola ne kiyitamu. Mwami w'omalunzi njagala kuntereereza ku bulamu at least nange mbeko wendi nange nkole nga kiraba keche obula munga nze ndi mulamu sijja kugamba nti oba nina kizibu kino oba ndi mulwadde kino siri mulwadde nze naye embeera mwami w'omalu yesuseeko odda mu nyumba n'okaaba amasika n'olowooza kino n'olowooza kiri ng'obulamu naawe tosobola yadde okwetusaako akantu bwekati anti lwaki ng'ate okola. Mwami w'omalu nkunnyonnyodde ne nkugamba nti nze ku ddungu kuno ngenda kumalako emyaka 2 egenda wera mu gw'ekkumi nga gwakatandika naye najja omwaka mulamba omulimu ne gumbula kumpi mwaka mulamba n'ekitundu nga sikola. Mukwano gwange n'angamba omanyi eyo gy'oli vaayo ojje olaba w'obeera ebweru abaana osobola ofuna omulimu ne nzija n'embeera ebweru asula n'oyo mukwano gwange ate ye n'afuna omulimu n'agenda nga nina osasula akatanda. Mwami w'omalu nze ne neewola nsasula akatanda nga bwe nnoonya omulimu. Mwami w'omalu omulimu nakufuna naye nagenda ofuna omulimu ng'amabanja agendimu simanyi nakumanya era mbadde nkyasasula amabanja g'abaana amabanja ge mbadde nkyasasula. N'ekirala mwami w'omalu nze kye njagala at least obulamu bwange butereere kale wewabaawo nga wali wandiko anveeko omulimu wagufuna gw'olowooza lwaki olowooza lwaki wali wakuliko kiki ekiriwo. Mwami w'omalu embeera gy'obeera oyitamu yadde abaana bonna abajja eno tebali bulungi naye mwami w'omalu obonaabona n'obulwa n'ekyokulya okitegeera n'okaaba leero ne bakubira nedda sikusasula mabanja ne luli nga sinnabafuna mulimu nga n'ekyokulya osobola osula enjala. Mwami w'omalu n'embeera yennyini bye nkuze mpitamu byonna mbikubuulidde anti ebyo byonna byonna byaliwo kati nno kyenjagala osooka okubuuza gwe lwaki olowooza ssengaawo alina kye yakola. Omanyi lwaki ndowooza enga wange ye nga ye si mwangu ate era n'ekyokulala naloootako nga waliwo ngamba muli wano mutudde naye taata wammwe baamusiba newo onaakaaba amasiga otya tewali agenda mmusumulula tasobola kuyamba woba tumusumuludde ate era waliwo ne we nagezaako ttambula olwo nga ntambulira omwana wange omulundi omwami w'omalu ntambulidde omwana wange emirundi nga simanyi nakumanya mu basawo ab'ekinnansi naye nga w'obeera omanyi kizibu ofuna ettuufu liva wala. Omukyala omu n'angamba mmwe ssenga wammwe yabeetooloola buli wamu naye mulikola mutya temuliyitamu. Ssenga waffe si nze nzekka mwami w'omalu ssenga waffe ne bwe baba baganda be bennyini ya nina ssenga wange omulala ali eyo mu kyalo
na ye bwe yatambula ko ya gamba mbu yatwala buli mukisa gwa muntu owekikacho oba buli bwe yafunako akakisa oba okumusemberera oba okukola ki yatwala buli mukisa gwe era ssenga afo yali bulungi ssenga afo y'omugwe nkunyumiza ow'omukyalo yakasirwa abaana babiri mu myaka ebiri naye omwana eyasooka fa bawa senga wafo y'owomukyalo yajayo sente naziwa senga wafo ono oyo gwe nkugamba olwo nga waliwo ebyetaagisa olubiza bamuyitani mpozi bamuyita nantaba nowe nowe aliwa ali saidi ki ali awo bweyogerere yakola mirimu ki oyo mukazi mukakaalukanya alina woteri abaana be bonna bali bweru kwegamba yo obulamu bwe bulungi bali bweru Saudi okugamba bali abaana be bali Bahrain bonna era bwagula n'emmotoka nebeevuka naye mbadde nkyagamba nti baasenga afo likyokka bo baabazaala babiri bwe bati era ekifaananyi kyono kyekyoli naye mwami Umar Lusenga wafe ali mukyala akaaba amaziga ku lwa mukulu we bawasenga wafe oli yajjayo sente naziwa ono senga wafe nga womanyi mukufiirwa beetaaga kino beetaaga kiri mbu senga wafe simanyi oba sente yazikolerako ki mbu omusajja teyaddamu yadde okukwata ekikumi omusajja agenda okwetambulirako nga bamugamba bakazi bo mukazi wo omu si mwangu kati kyova olaba nkugamba senga wafe anti ngamba kati mwangu muyandibadde abalanga ki mwami Umar sebanche nyinza kugamba sina na ngeri gyenyeza kikunyonyola naye senga wafe ye si mwango kati taata ono nga tannafa yemwa yali akuddeko ko na banga ngeri gyeri ni wafuna akakisa akamujjanjaba yali akiddeko kumakya n'akugamba mwana wange kino na kino na kino oba kino na kino embeera bweti oba kino kye kintu usizza wano taata wange we twatuulanga naye taata afe yali musajja mukakka nnyo nga tatubuulira bingi nnyo naye yatugamba mukuze kirungi mukuze nze ne bwe naaba nfudde nsaba Katonda mwe musobole okwebeezaawo kuba nze sisobodde babeezaawo naye ab'ekika kyange mwami Umar n'ettaka lyonna lyonna oba eryataataase lyale kale tetujja simanyi nakumanya oba yaleka ettaka naye n'ebintu bya jjajja waffe byennyininnyini byonna baabitwala baani katulwa batwala jeja afone yaliwo oye kwenkugambe oye yatukuza n'abaana be bonna babitwala tetuli awo mu bbanga mwami Umar tetulina yadde tetulina kati bakulu bo naye kale eyo si ensonga bo bali batya tewali alina mirembe kyenyinza okugamba lwacho bonna bonna tebalina mirimu kiki buli muntu alina kizibu kike oba ekizibu kifaanagana njagala nnyo okumanya okutwaliza awamu ebizibu bifaanagana ate ekirala bakulu bange buli omu ali ku luwe kati ife abaana twamanya twalema okumanya nti tuli banaku ate buli omu kati alinaye ku bibye olaba eyenjawukana ejjawo kagamba temumanyi nti naagali awamu ge galuma ennyama tewali buli omu ali ku lulwe tewali ayagala kumanya kati ate nze ng'omuto waabwe nze abadde ng'abakumaako nze abadde ng'abakuŋŋaanya okitegeera naye era mulimu ono najja wuwo n'akola kino ono kati bwe navaayo oyo mukulu wange gwe nzirako jjukira ye bwe yali ene Dubai yajja nga ndekera abaana be mwami Umar nga wona asigaza abaana ba mukulu wo ate ye bwe yalaba anvuddeyo ate nadda ku kyalo mbwe yali abayisa atya neweebuuza lwaki tobuuza abaana bo ng'ate abaana bo bakulu kati eyenjawukana naffe ate yeeri awo makkati gundi wanjogerako kino gundi wanjogera
fena ne tuwe ya ulamu. Muli wa meka mpozi? Tuliba tano. Na ikati mwena mwena teri ya kubira mwene simu na mwuzo uzo wai. Chichi. Teri. Teri. Teri na manyimu na unaita mwembeira. Tuwa ya ukana. Tuwa ya ukana. Tuwa ya ukana. Aba lenzi wali wa meka. Omulenzi abatata wange omulenzi ali omu yali awe kasubi ali omu bwati naye naye nga omanyi byakola afuna sente za kulya ndowooza ne zisasula nyumba ana ebintu nga biwanvu omuwala mukulu waffe ddala ye abonyebonye n'akaaba amaziga kwa gamba tewali ali bulungi sijja kugamba ati gundi ali bulungi yesi tewali baba fumba ye mukufumba emufumba mami umaro kati ye mama ajirako na abakubira kesimo na kuzino oba mu mukubirako oba mu asara one utamunonya mami umaro abamu bamunonya na ye kati nze ne mukulu wange ne inze ne mukulu wange baba wa foi baba wa fe mutata wa fe mukulu wa fe dala teni no mwana omulenzi oyo twasalawo twesonyiwe mama na ye inze bwenfuna ye tano muweereza na ye nze sijja kugamba nti njogera ne mama kubanga nze mwami umalu olaba abasadde abo nabo basobya nze nabeendongosamu omwana nga asembyeyo mama nga abeera wali lugazi mwami umalu mama omulala agamba omwana wange ali ku kitanda bannange bamulongoosejja ajja dduka misinde nze nabeera mu ddwaliro ennaku ssatu mama wange teyalinyayo naye nga wali lugazi sente mmeka wano mukono we nali mbeera sente mmeka ng'atuuse nkumi nga nnya ng'atuuse mama wange teyalinyako yadde mu kati bannange oba ogenda kwesiba ku muzadde mpaka ddi naye ng'ate bamugamba nze kenyini namukubira essimu ne sisange namukubira namugaa tuli wano mukono bamulongoosezzaamu omwanda mama wange teyali nyawo naye neebuuza lwaki mama akyawa abaana be bazaala nga bonna atali omu atali babiri bwayo okutuuka ku ekyo ate nga tewali mwana mwami umala omwana omuto gwe walekanga mutaaba ddala yakola kitewali tewali tewali ffe kyetwakola mama waffe kati ye bbaawo olowooza ki ekyamuviirako okwavuwala olowooza bisobola okuba nga byekukosa ku ggwe mama umalu era nze nsuubira nze nga nze biyinza okuba byekuusa ku nze kuba omusajja ate talina yadde olugendo kati ye talina yadde kiddako n'akatono ke namusanga nako ayagala katunda akubira essimu n'agamba kati nasembayo okwogera naye yangamba ayagala kutunda aliwo poloti yeri ayagala gitunda kati oli omukazi omulala akyali naye mukazi wa waali naye alina abaana babiri kati ye abalabirira aty abaliisa ki waba talina kiddako mwami umalu afuna ekyokulya sijja kugamba nti tafuna kyakulya naye embeera yakyuka bwaba yali ku teni kati afuna kostiri gwe abaana bo bali wakati abaana bo wabalekera abaana bange abawala ababiri bali ku ssomero bali mu kisolo waliwo awo naiba nga alina essomero kati bo basomera mu kisolo kubanga bato then akakalenzi n'omulenzi omuto nali mbaleseeyo ewaka naye ewaka omuwala gwe nali mbalekedde nga womanyi abawala mwami umalu abeera mu balenzi akola kino nga wobamanyi wali obalekedde mukozi kati bba wange mukulu we yafa nga oyo omuwala yalina emyaka nga 17 nagaa kamuleeta ewaka abalabirire nga naye nga bwamusasula kuba omuwala yali takyasoma muwala emyaka 17 tasobola kubeera mu baana
tasobola na kusula huko banange ngaleta bijenga ngo mwana ngo mutojo kila navayo ngo mwana muto ngo mwana ine miezi 10 nembayo miezi 10 lwachi wa mwana ame umalo nzo kufumba na kuingira chali mwana muto nyo kati obala bala mnembera nga yachuka gato ina mirembe na waka mugambo bako gendeyo na afuna keyo kudembo soro kulabira kwa baana bo obo chitegira umano unava yunga kumanyi kwe adia kuwa mmanyi mama asigala mama atenze mami umalo mfayo kubana banga atenze siri inga wanova mama kuchitegira atibanga ya sula baba na babiri abalenzi na batwale wa mucha wambi era bote bali aba abalenzi nijia umukolega na bulungi umukozi mami umalunga womani teka bulamu senyizo kuba sirina buzibu nze sirina buzibu na mchalo oli na ye nga womani kube ilanga na ye yakola ngevintu ositegira ajira na kukubira kesi na kugamba wayo uliotia mama gundi kati mji ange mwala we mkuru mwala wali musini ya tukati zenga womani abana bamanya nti mama asobola okutuweereza kasente oba oli awo nga kubidde mama kino mama okitegeera kati nze embeera gye sitateekawo nti ata era we bankubira mama kino nga mbaweereza wemba ninawo akasente bwentyo okay kati sawa zino buzibu ki bw'olina oliwo eri Dubai buzibu ki bw'olina kati kino ennyo okutawaanya bw'oyagala tu mami umalonzo obuzibu bw'ennina sina kyenkwatako ne kitafa buli kimu kyonna kyonna kifa nze mwami omalu ne baba bansasudde sigamba nti kanterekewo emitwalo oba 10 zonna buyitamu buyisi kano nekagenda kano kano nekagenda kano nogaako kasuleko bonna nga bugenze ekirala ngamba waliwo andi obubi oba nsiraanya n'ekirala bwe nnali neebaka bwe neebaka ndo tanga ngwa mukinyane ne mpawa muka buli lunaku linaku nga bwona olwo tanga ogwa mukinya ngoba otambula n'ogwa mukinya buli lunaku okutwaliza wamu byebyo omwana omwana ye mwami umalu tanaba kutereera mulinze ninamu ekigamba nti tebi oba ebintu bye bamujjamu tebyaggwamu okay nga bwabiwulidde that's it ndi umalu kakanja handbobibogai ate next time.